Ate mwatu ebyomukyala Speaker Anita Among okubanga naye yafulumidde mu lukalala olwabo abeetaagibwa akakiiko aka International Criminal Court byeyongedde okulanda. Essaawa zino ku Progen Media gwena gy'osinziira tugamba nti omupya subscribinga ate mwatu tulabike nti tweyongerayo. Omukyala ono Speaker Anita Among naye byasiba byebikutuka olw'ensonga nti ate yafulumidde mu mawulire nga naye ate aba International Criminal Court bamwetaagamu statement oba bamwetaagako copy. Era nga kigambibwa okuba nti omukyala ono Anita Among y'omu ku bazze bakulira ebiwayi ebya drones eziwamba BanaUganda mu kibuga Kampala. Era mu mbeera eyo naye bamukozeeko report okusinziira ku intelligence ey'abano abazungu ne bagamba nti okusinziira ku reports ezizze zifuluma naffe bye tuzze tulaba omukyala ono yali emabega wa drones ezizze ziwamba abantu ab'enjawulo. Omukyala ono agezaako okubanga yasirise tanatuwa response ye ku nsonga eno naye tulinze tulabe ki kyagenda okwanukula nenga ku lisiti eyo kuliko Geno Museveni kw'otadde ne mutabani we Muhoozi kati bagasseeko owookusatu. Buli mulembe gukyuka n'enzimba naye ekyuka. Kato Akura Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe. Tuzimba biodigester septic tank tizijjula ate ngo kuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala abamaka, amasomero, amasinzizo, hotels n'ebifo ebirala. Mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe. Tukola Geno Construction okuba pulani za buli kika, okukola finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles ne painting. Kosa n'okusima enzizi eza buli kika tusangibwa Natete ku Prime Village Mall, Level 2, Room D7. Esimu 0757-54-00 oba 0752-09-21. Kato Akura Construction Services Limited. Zimba Uganda.